yali na fe chanyikira okay program lwe twakoma twali ku area 51 abantu bayina ebibuuzo bingi abantu bajisoma kodda ku ekino kye ekimu kubimanyikiddwa ennyo ku nsi wano buli omu gwagamba ko area 51 Nevada akiri akirina ko okumanya ababuulidde ko nekyenjawulo bitwogera wano kubanga nnyonnyola nti obawa ebituufu so se yo kubaganira kempa wa no kubakana yuza wa ato sina bya kwagala kujja kunyumisa bunyumisa chintu nzira wo chekiza jureti ngenge ndenga banyumisa na abantu balikenga bazi kula go butufu bwe chintu na wawe chitali yes ne kukubira muto chino gamba chino mu butufu te wali era amanyisaga kujja kugame ti akusajja bali eri aliye nibazi bagabubazi Tumula kati ya te, tunabana abayizi abama sumera, wanda ukubiyo kunonyeleza. Baji jumbira nyele wa meira kutu. Jago kutumila po bright, uwe bali kubanga kuholi. Mwana muizo waliye kuchikaya college, waliye ulenga. Hei ya ngamba tajivuwa kuninga. Kwa wabira muizi. Atene hili nja bora yitiri ya njini ilali. Ilaja kuwa bright ni musumera. Aja kuwa mulonji. Katu musabile mulonji chitu ukinile. Kuzia mulonji ya musumera. Uletu wakoma, nali kunyo nyako security ya 51. Ti HFH hata andikanga, ka 444. Yes. Chajja chichuuka. Chimaza chichuusa okubeera ekifo ekyamanyi nti bateekawo n'abakuumi n'ensi beetemanya ani abawa mulimu. Ali nabo tebabyogera. Tebabyogera. Ate nga bayina kugambye oguwandiiko guli awo ogulaga nti no waliwo ba dead officers abali authorized okukuba omuntu yenna. Nga bayina olukusa ne permiti okukuba omuntu bali awo. Baba wade patrols patrolling ekikomera kyonna. Zira una utaja. Zira una. Kakati wane chisingo kubere ekyomulembe ennyo b'ekyentiisa. Ze motion sensors. Motion sensors zibera kamera naye nga zo kutambula. Just step yokka ku target. Emala okuzula nti waliwo omuntu. Waliwajja? Motion sensors no ekikomera kiringa wano mu ndeba. Basi teka ku sawa ya queen. Mubifo by'abantu mu ndeba wano we wali ekikomera kya area 51 we wali n'abakuumi kamera ziri ku sawa ya queen oba ku shop right okwetoloola kilometers kumpi nga 3 okutuuka ku kikomera zikulabulira weri nti waliwo ekigere ekiri nye kijja mutandikira okumu tezirabula bakuumi ti wano mu ku shop right waliwo alinye ku perimeter bweti atambula jiyo mumutandikirewo zogera ne chikula cho muntu ne kala ye ne lugwera no zozira gabula zintu waliwo steps ezili nye kakati kamera zis kiros disatute ze batekawo walu kamera ekifana ekiri kyeta go muntu akirabe ko bulabi kamera nene bwetu omutwe gulinga gwa muntu eriko na amaguru nga go muntu gulinga gwa muntu na amaguru yimiride yimiride Basi teka ulukomela ule uli ziri inga mundako. Nesiri yoka standi koko babuli wa muwe basi uli demotion iyo na. Ne wakaba kasolo nga kekali nyewo. Imanya. Motion sensor zima nyantu waluwe chiri nye kutaka. Echolekela kweli ya 51. Ego ulukamela zona nesiri dawo. Yes. Enyonye ziri kusurveyre seba teka uba ziri ta chase. Squad kugoba. Nezisembela kuchitundu wawo. Motion ye ye uli kise yaachi. Chigera bugere kibugwa buliriza kubanga waliyo tala zino wotuka zibate yoteka kubikomera obo itawo boti nesa nezikira no no kwa wali nesikira aha kakale zo na motion ichi nti zuulira chigere ka step uko na vibration job data kutakoti emala mu mazi yo kuulira nti waliwo ekigere kitambula okay kati wache batagala mu Russia yenna oba foreign agent yenna kutoka ku area 51 bakuulira kyali mu kilomita 3 ne bawulira enswagiro bwe bava ku nswagiro olwo kamera n'eswa n'eziraba bwe zibala ennyonyi ze bataddeyo zira kugambye zi starfighter ne baziragira nti wali waliwo ekiriwo olwo aba patrol abasirikale ne beetegeka wano nga tonanda kusembera babalabulirawo nga bukyali area 51 kati ebyo byebitiisa buli bantu bonna mu America ne batuka okumanya nti waliwo ekyenja lwaki baali kuumya ekifo ekyo bwekityo n'okusinga ye bakuuma White House kyogamba kisinga ne White House
Wita usa abantu batu kwa wende kuunewe kuisa wende bifana nyikuru komera. Nye mseleba bedi ni mbade mpuli dati walwe simanyewi abantu abatu kwa wa msibake ndokula bichibi atu wala munga waita usinevila. Abantu batu kwa wabu luunchi. Newe kwa nechifana inga waita usedi wali mame. Na ye wali. Teri ya deneo swagiro yoka kugambia kilomita sato kutuka kukuru komera. Bama nyekebe suru kawe mundu. Baba tegete. Eyo ye area 51. Kati bwebu nke nkobo. Mwebate eka mchifo. Obutukira abantu wana ni bagamba da chichiche bakweka awo area 51. Kakati wetuva awo area 51 weja efunamu katugambe tu sibu sibu. Wawula waliwo omungerezo omu eya jana wandika. Hey, but then I'm going to go to the house. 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 I'm going baina yo technology wa extraterrestrials. Extraterrestrials biche chintu chona ebintu ya nebili mu obulamu oba bitegeanga nesi bya kunsi kuno oba kubino obulamu oba wa nenga si bya ku earth si bya ku earth extraterrestrials kati omungezo na wandika nti ebintu ebi jebili mu area 51 olwo conspiracy, bachita conspiracy, tino, waliwe kubani, elio kubanti abantu wali bakweka technology, owe bintu ebyo mugwengula, abamu kweka kubantu. Na ama wanga, malala. Kalime kumanya, kumanya. Tekioje kubazude, kubazude, ndala. Olu, omusajja atandika wo siyore, no. Mungirisi. Mungereza. Omusajja ono ama kutandika siyore. Otyo? Eno. Abantu ne balyoka batandika okuwanuuza. Batandikira ku kye bayita Roswell incident. Roswell incident. Najogera koko mu kusooka nga atandika ku aliens. Ti mu state ya America ya New Mexico mu mwaka gwa 1997. Kisubira waliwo alien ezagwayo. Ekigaali kyazo oba ekyombo kyazo kyagwa mu faamu. Musajja bali bamuyita maso. Nanyini famu. Yali oba James Maso yali nanyini famu. Yajayo weekend. Mu New Mexico state nene. Najayo mu famu ye. Najja mu famu agenda okutuuka ng'enswagiro weri mu bintu bye byalima nga ku famu wagudde we ekintu ne kikunku mu kacho n'ebipapajjo. Nagamba kiki. Na alagira hawa kuzwe ni babi somba vyo nani babi teke watu. Na habi vake yipapa jo, ye na agenda. Weekend ye wete. Okutu uka uku ite na kubiri mauli denge chiri mu Amerika anti alien ya gude mu New Mexico. Tamanyi tu ni yefamu ye. Yefamu ye. Je wakubaka mwa. Hey. Agenda kusoma ati. Nga yefamu ye. Na tuka na gambo bachi alibachi tufu. Omusajja ogenda okugira abantu nga amaje gasaze kodda okuye mufamuye okudda yo nabatwala bulunji nti bane ekintu nakirabye nalyo kabatwala bulunji byonna yabikunganyiza nabi basiba Roswell ke kalo New Mexico saza bwamalo kubibawa America ne babitwala ku Fort Worth base olona na musanvu Babi je Fort Worth, ebintu ebyo nga biba suseko. Uchi. Babi tuwala mochifo. Echitama nyikibwa. Echifo echo kwe kufuka area 51 mwatano mugumu. President Truman. Bamazo bikunganya. Batute mochifo echo. Fort Worth base ne babi jayeyo. Ne babi yongere mochifo echilala okubieke nenya. Kati nga tebamanyi yo boba akoma wali kakati ono awa omungereza ajja ku report omukyala ajja kumwogera ko Jugundi Ani Jacobson yali akolera olupapula olwa Los Angeles lwa mawulire ye yakola interview
ku bantu abawerera ddala nga 83 abalina knowledge ku bintu ebyo nga kuba kwali ka 35 abaali bakoze mu area 51 nga bakozeeko mu area 51 bebawa information yeno yes ku bikiwe byaddiya era bebawa n'erinnya area 51 livawa mu kyalo ono yali wa lupapula lwa mawulire Los Angeles wali walita Los Angeles magazine gwali mwaka ndoza gwa 83 abantu area 51 yatandika dda yena atwala obudde n'akola interview nti mayumba yakolako ku Dream TV byali bitya n'agamba kasozi yakolako kamunoonye byali bitya so interview yewa abantu okutandika okumanya nti area 51 waliba waliyo ekyenjawulo yadde nga byayogerwanga naye nga tewaali nga bukakafu kaakati ono awa nti Omungereza oli ye yasooka okulabula abantu ewantu wano myaka gyadda waliyo ekiryo ti n'emirambo gya alien ekiwerera ddala 3 gye giri mu area 51 kaakati awa emirambo kino kyajja kitya gye boogerako nti incident eya Roswell musajja mukulu w'amala okuddayo abirabye mu mawulire abawadde ebintu baabitikka byonna ne babitwale Fort Worth ne babijja Fort Worth mu 5 President Truman nti yateekawo akakiiko ke bayita Majestic 12 akakiiko akabantu bakatya nnyo Majestic 12. Kazula bingi kakola. Bakateka ku conspiracy era bagambu ke kamu akafuga ensi kaliko bannabyafuzi batono kaliko bannamagye ne ba scientist. Bonna b'America. B'America. President Truman ye yakalonda. Nga kano kaliko ba scientist abasinga ne kabeerako bannamagye abasinga ne bannabyafuzi abatono be batula kakiika ako. Akakiika ako ke kakola ku buli technology wa alien yenna. Kamulina kati. Be bamulina mu control. Era mu myaka egya 5 we bayisa n'amateeka agaganda abantu bonna okudiscussinga ku alienis mu public. Ite mubinyegako. Tyokujjako nga tekiri of national interest. Tyabakirabye kyayiseewo kige. Naye kino kyagudde ku faamu wano oba ku ballot. Ganiko kikubaganyako ebirowoozo. Nedda. So kati abantu bate nti Majestic 12 akakiika ke kamanyi buli ebikwata ku alien n'olumu ne ba president ba America abamu tebamanya. Naye akakiika akakaba scientist akakiika akakaliko bannamagye ne bannabyabufuzi era wano yawaako Omungereza ono nti no akakiika akaali kaliko abantu nga eyasooka dda ye Vannevar Bush ye yasooka okulondebwa okubeera ku Majestic nga kiyamaani waako Vannevar Bush ye musajja omu eyali akulira advisor ku mulembe gwa Roosevelt ne Truman kukola atomic bomb Emirembe jebi. Ebiri. Kumulembe kwa Roosevelt ne Truman. Yakuba bomu ku Japan. Yes. Era Vannevar Bush ya janabu ya Truman inga fuse president. Tituina wo bomu weti. So kati nti oyobeba manye vinci. Kuteknoje wa alieni. Era bebali ku Majestic 12. Akachika ako. Yes. Omungereza olwo abiwandika. Kakati ono omukyala Annie Jacobson. Ya jana abijayo mu interview je yakola n'abantu abali bakozeko mu area 51 kakati wane songa je bawera ko ddala yeye ya Roswell incident alien ti ekimoto kachabyo obekyombo kyagwa timusajja mukulu ono maso yali na nyini farm bwamalo pawe ebintu amawulire gonna ne gawandika yes tino ne Roswell mitale bese yaliwo yawandika tino twali drivings oba mu Luganda kye kiringanga okusika yebi titwasiseyo ebisigalira ebyaki space social amajebwe gawandika space social oba nga walaba bakuli newe kye ye shape oba abantu babimanyi bulungi alien mwe bitambulire ebyo bibanga bibakuli aha titwakiseyo ne bawandika muki mawulire enkera nga wayise ne bagasikayo ne bagajjayo ne boganonya togafuna ne bagegana nabo tusube twawandise naye nga abantu bagafunye bagasomye bintu byokwegana n'okusikaya mawulire n'okukyusa ebigambo ne bagasikayo nga naye n'abantu babaddewo ne balaba ku faamu babitegedde byonna ne babitwala
Kakati echo wechigwa ne waite banga musajja mukuru na nyini farm bamuleta na ye ku mawulire abasirikale atebye when information ni amparedinga before press conference na agama ati mu butufu ebintu bye nabo wadde abantu bano byabadde bifera fera erambu yabadde atmospheric baluni ngene ya China je bakuba nti ekintu kiri kyabadde kibaluni nga kikola kunonyeza ku mbeera ya budde ky'ekintu kye twaba wadde kye kyabadde ku faamu filosofa mbadde esaba odde wali webaateeka amawulire ne bagasikayo pakaawo ogambye nti amawulire bagateekayo gasa amawulire bagateekayo ku lunaku olwo abantu omusajja afuddeyo ku wiikendi ebintu abirabya abikuŋŋaanyiza abitadde wantu tabitegeera biinamu ebyuma ebyenjawulo biinamu nga luplastika lwatategeera lwa aluminiyamu nabiteeka wali nayenga ye alisoba alisoba bulungi n'abantu ne balaba ekintu ekyagudde amawulire ne gakuba we gabuna amagye ne gayingirawo musajja mukulu agenda okuddayo ng'amagye faamu gagisazeeko naye ebintu yabikwese mu biyumba bye ye olw'okuba yatyanyo yawulire ekyo n'agamba kyali ba alienis ddala kyensiri kuba ebintu nabirabye n'akomawo n'abikwasa abaamagye nti munoonyeza naye nabitadde wano n'abibakwasa Roswell New Mexico na 7 waabibakwasa baabitwala ku Fort Worth base kati ne babijja eyo President Truman waamala okukola akakiiko akamagye 6-12 ne bateekawo order ekifo kiri ekibadde kya home airport ne kifuulibwa Area 51 nge ye ono omukyala ani eyayintervyuwinga abaali mu Area 51 bagamba ekyatumisawo Area 51 ti mwaka gwa 5 mugumu we batransferinga ebintu ebyo ebya alien bye baazuula ne babitwala Area 51 era kwe kwavo gituma Area 51 ti olw'okuba batwalayo cargo eri security eye ebintu bye bazudde e Roswell alien gye yagwa ne babitwala e Fort Worth kakati balabye nga tebisaanawo kushe balabye balina ofuna ekifo ekyekyama gye baba babitwala bakole okunoonyereza bakole kye bayita reverse engineering kati amagye gategedde amole gasaasaanye amagye ku olwo lwe baabijjayo omusajja abibawadde nago ne gawandiika ku webusayiti eza gundi Air Force yali mu katundu ake Roswell nga tunagamba nti no kibadde mu kitundu wanti nakasongola tiwaliyo barracks ye nakasongola naye mala newandiika nti twagyeyo ebintu ebisigalira ebyekisowani kya alieni ne gawandiika ku mande ku lwokusatu gonna ne bagasika amawulire ne webusayiti ne babijjayo nebabijjayo ebirala nebasaayo ebipi ebyekifuulannenge awo wetugenda okutandika kasooke tuwummuleko tubalage amagye we gatandika okucyaŋŋanya information ensi yonna gyetegedde ate ne bagifuula ekintu ekirala.